Yes, Red Scientific Wally, wevali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gw'atambula naffe ku channel eya Red Scientific TV. Nawe atanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiza nti kkirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification abeerenga tomissinga nsonga yonna ebiri mu ggwanga erya Kenya bitandise okubanga bisajjukira ate mu ggwanga erya Uganda. Jukira abantu bangi bavuddeyo nga boogera ku bintu ebigenda maaso mu ggwanga erya Kenya nga bagamba nti mu Uganda tebisoboka era tebirisoboka. Ti Uganda nsi ndala era nga womanyi abantu gwe bazze nga boogera ku nsonga ezo. Kyemmanyi bw'obanga obadde ogoberera ebintu bino oteekwa okuba nga omanyi abantu abasinga obungi aboogera nga balaga nti e Uganda tekisobokerako ddala yadde eddakiika n'emu. Kakati gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV njagala okutegeeza nti ebibaddewo mu ggwanga erya Kenya okwekalakaasa bannansi kwe baatandika ng'okusaaga nga bayita mu kye baatuuma Generation Z. Eyo hashtag gy'olaba etambula eriko Gen Z etegeeza Generation Z nti generation yaabwe ebintu ebyatandikira ku TikTok nti bye byabwe si byakusaaga. Emabegakaawo President ow'eggwanga erya Kenya amanyiddwa nga William Semei Ruto yakkiriza n'agonda n'ategeeza nti abannange mu nsinzi z'amaanyi sigenda kusayininga kye bayita Finance Bill 2024 era bannakenya kye kibadde kibakayanya so kati nkirese. Bannakenya ne bayisa ekiwandiiko mangu ddala nga bagamba ffe tetwagala kulijekitinga bulijekitinzi Finance Bill wabula twagala n'okulekulira olekulire. Kakati bannayuganda bangi baavangayo nga beebuuza ekigenda maaso mu Kenya kisobola e Uganda. Abantu bangi bavayo nga bayisa ebigambo ebiringa ebinyoomoola. Kati njagala okutegeeza bannayuganda nabo bategese okwekalakaasa. Omuntu ayinza okungamba lwaki bino mbyogedde, message zize nnyingi nnyo nga zimbuuza ku kintu kino. Njagala okutwala nkulage bannayuganda nga tebannaba kubanga bateekateeka kino. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ategeeza nti sikkiriziganya era mpakanya omuntu yenna agezaako okunyoomola bannayuganda n'obakkakkanya okubateeka wansi okubalaga nti banafu nnyo mitima era bali wiiki nti tebasobola nakubeera nga bakola yadde ekigenda maaso mu ggwanga erya Kenya. N'ategeeza nti nze nzikiriziganya era nina okukkiriza nti bannayuganda bavumu ekimala era balina obusobozi era basobola okukola ekyo kyennyini ky'olaba mu Kenya obaoliawo n'okusingawo wabula obudde tebunnaba kubeera nti butuuka. N'ensonga eyokubiri nti bo gavumenti gye badiringa nayo omuntu gwe badiringa naye engeri gye yayisaamu ndala nnyo okwawukana ku yaabo ab'e Kenya. Kakati wakati mu kubeera nga e Kenya ebintu bitabukidde ddala abantu basiibye beekalakaasa n'olunaku olwaleero ekiviiriddeko William Ruto okukaaba amaziga atanalaba kulaba katambi ako ojja kalaba tujja kakuleetera naye nga William Ruto akatambi katambudde ng'embeera emususeeko nga bannansi mu ggwanga erya Kenya abavubuka batandise okuyimba Ruto must go. Balumbye paalamenti y'eggwanga erya Kenya ne bagisalako ne bali ebyokulya ne bateekawo embeera eraga nti ffe tetugenda kudda mabega era tetugenda kuzikiza paka nga William Ruto amaze okubanga alekulira oyinza w'eggwanga erya Kenya. Kakati mu ggwanga erya Uganda bannayuganda ne batunuulira ekigenda maaso mu Kenya ne bagattako okubeera nti nabo bayina ebyabwe, bayina ensonga zaabwe ze bazzenga boogera, bayina ensonga zaabwe ze bazzenga banyumyako. Gwagoberera omukutu gwa Red Zone TV wakati ng'eri President wa Kenya ali mu kaaba ayoza ku munye nga bannansi bamufuukidde ekizibu. Bannayuganda eno nayo batandise okubeera nga bateekateeka batandise okubeera nga bawoominga ebintu ebibadde mu paalamenti ebbanga lino lyonna. Kakasa ng'obadde obigoberera ffe tubaddewo wano ku Red Zone TV nga buli kimu tukikuwa. Paalamenti y'eggwanga Uganda obuli bw'enguzi obubadde bususse kumpi buli kaseera owulira sikando sikando ku sikando nga zonna za buli bwanguzi. Bannayuganda bagamba ekimala kimala naffe tetugenda kutunula butunuzi ng'embeera eyongera okugenda mu maaso n'okubanga eyitabuka. Tugenda kuteekawo ekisoboka kyonna, tugenda kukola ekisoboka kyonna, tugenda kuteekawo embeera tulabe nga naffe tuyingira ku paalamenti awo. Bannayuganda bagamba bagenda kutambula mu kaweefube waabwe w'okwekalakaasa, okwekandagga n'okulaga obutali bumativu eri paalamenti n'engeri gy'ekwasaganyamu ensonga zaabwe. Bagamba nti obuli bw'enguzi obuli mu paalamenti ng'obugaseeko ne kino ekigenda mu maaso eky'okusenda amayumba g'abantu
tetugenda kubikkiriza bukkiriza naffe. Aha, tugenda kuteekawo embeera, tugenda kukwata ebipande byaffe, tutambule mu mirembe nga tetulina gwe tukosa, tetulina gwe tulumya, ate tetulina gwe tukaka kutwegattako. Bannayuganda bwe bagamba nti tugenda kumachinga paka ku paalamenti, mu kye baatuumye march to paalamenti. Bino byonna bye njogerako, oyinza okuba obadde obirabyeko, oba obadde obiwuliddeko. Nze yambuuzizza kye kibuuzo, y'engeri yokka gye nnyinza okukiddamu kye wambuuzizza. Red Zone TV kw'oli, njagala okutegeeza nti bino byonna nga bigenda mu maaso, ababaka mu paalamenti bangi balabikiddwako nga basibwa, batwalibwa emabega w'emitayimbwa olw'ensonga z'obuliwo enguzi. Bangi basibiddwa, bangi summoni zikyagenda mu maaso. Bannayuganda bakomplaini nga babuuza lwaki bakwatako bamu. Twagala buli amanyiddwa nti yeetabamu buli bwenguzi abeere ng'akwatibwa. N'ekirala, bannayuganda bagamba nti kino ekyokulaga nti waliwo abakwatibwa kitegeeza ensonga yaffe eri recognized nti waliwo buli bwenguzi mu paalamenti. Era bangi bagamba nti obuli bwenguzi obwo bukulembeddwamu sipiika akubiriza paalamenti, lwaki yeetakwatibwa. Obuli bwenguzi buno busaasaanidde mu bacommissioners bali abana, nga kuliko Mathias Mpuuga Nsamba, kuliko Solomon Sirwanyi, Esther Akampulira ne Prose Akampulira ne Esther Afoyochane. Kati bano bagamba nti wekiba bwe kityo, kati kitegeeza obuli bwenguzi we buli, tetugenda kulinda actioni ziva wantu walala, wabula ffe bennyini ffe tugenda okwerwanirira ku nsonga eno. Jjukira nakugambye olunaku olwaleero waliwo n'abalala abayitiddwa, nga kuliko Opoloti Patrick Isiyaji, oyo akiikirira constituency bagiyita Kachumbara Kaunti, era nga yawangula akaluka 2-2-1 naye nga naye w'NRM. Bannayuganda beebuuza lwaki kiba nti ba NRM bokka be bakwatibwa. Paul Akamba wa NRM, Sisse Namuju wa NRM, Teguube Mutego. Bano bagamba tetugenda bikkiriza, wabula leka tukozese naffe mayors nga bannakenya ze bakozesezza okulaba nga tulwanirira ekitiibwa kya paalamenti ebeere ng'esobola okutuyamba. Mu ggwanga lya Kenya batadde embeera wabatadde akazito ku pulezidenti w'eggwanga eryo, atuuse n'okubeera nti akaaba amaziga nayoza ku munye, nga bananzi bagamba ekyokurijekitinga finance bill tekimala, wabula tuwagala n'okulekulira olekulire. Kati n'ebyo bitadde obunkenke mu East Africa. Obajjukira kye bayita Arab Spring ekyatandikira mu ggwanga eryo erya Tunisia, nekisaasana mu ggwanga erya Yemeni, nekigenda mu ggwanga erya Egypti, nekigenda mu mawanga amalala nga ne Libya kw'ogitadde. Amawanga gonna agali awo ne gaba nga gabuna. Kati kino ekyatandikidde mu ggwanga erya Kenya, bannayuganda bagamba tetusobola kireka kigende bugenzi bw'ekityo, naffe tugenda kwekumamu ogutaaka wakati mu kulwanyisa obuli bw'enguzi gavumenti obujjudde mu bitongole byayo. Ate nga we tulaba abasibwa, tulabanga omupango, tulabanga ekitali kituufu nti ddala basiba bali banguzi, newankubadde nga be basiba bali banguzi, naye waliwo abalidde enguzi ennyingi, ababbye ssente ennyingi ezisingako awo. Lwaki bo tebakwatibwa? Bannayuganda batandise okweteekateeka, bagamba naffe tulumba paalamenti essaawa yonna, tugenda genda ku State Square, tugenda kuyingira paalamenti nga tetulina gwe tulumizza, nga twagala okubuuza sipiika lwaki okulembera paalamenti ejjuddemu obuli bw'enguzi, lwaki wakwata sente z'omuwi w'omusolo, sente ABC zonna ezize zoogerwako, ndowooza babiri nga bamubuuza akana n'akataano. Bannayuganda era kye mmanyi, posters ozooziraba zitandise okubanga zitambula ku mitimbagano, nga bano bagamba kigenda kuba tekisosola mu mawanga, kigenda kuba tekisosola mu kibiina kye kya bufuzi, waboli wa NRM okkiririza mu ddembe, ng'okkiririza nti obuli bw'enguzi bwetaaga okulwanyisa, oba oli wa ddiini ki, kigenda kuba tekisosola. Red Zone TV kw'oli, byonna ffe tujja kuba nga tubikutuusaako. Naye ng'eyambuzza ekibuuzo ekyo, ekyo kyokka kye mmanyi, kubanga kitambulira ku mitimbagano egy'enjawulo. Era osobola okugenda ku social media platforms ez'enjawulo gy'abiraba, nga bannayuganda babitaddeyo nti balina okwekalakasa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omusanvu 2024.